mbalamusizza nnyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bone musoke nno ge mannya gange okuva wano e Naluvule United Christian Center. Nze njagala okugamba, nze njagala okujjukiza nti olukuŋŋaana lw'ototeekwa kusubwa, buli muntu yenna lw'atateekwa kusubwa, baluyita bwetoowaze oba humility. Lugenda kutandika ennaku z'omwezi nga 3 mu lumu Oktoba, olunaku olugenda kuba lwa Sande. Lugendere ddala paka ennaku z'omwezi nga 5 Novemba. Omulabirizi mukwano gwange, mukwano gwammwe, omuddu wammwe Stephen Senfuma yaleka awandiisa akatabo kano. Kibayi said humility. Naye tugenda kalonchinga mu wiiki eyo. Nsuubira njagala nkwagaliza buli muntu yenna abeere nga anako kumpi. Lwaki? Kubanga obugagga n'ekitiibwa n'obulamu eyo y'empeera y'abantu abeetowaza. Ekyo kiri mu ngeri 22 olunya olw'okuna we tujja omutwe gwaffe. Tusuubira abasajja ba Katonda Dokita John Mulinde tugenda kubeera naye, omusumba Michael Kyazze tugenda kuba naye, fetumuyita muzeeyi wa kazi. Obwetowaze kyeki? Obwetowaze kitegeeza okuba wansi w'ekyo kyoli. Ekyo nno kyekyokulwanyisa eyo ye dangerous weapon Kristo gye yawanguza ensi eno. Jjukira nti okuva ku Adamu okutuuka ku Kristo bonna bonna baawangulwa, sitaani yabawangula, naye Kristo ye yawanguza. Bakiyita bwetowaze, ye gwe batta n'abanga ye yawangula sitaani. Buli kye baamugamba nga kawansi waakyo kyakulwanyisa ky'obadde tonategeera. It is a very dangerous weapon omukulisita yenna kyateekwa okuba nakyo. Ndi kyendi olwaleero lwa kwetowaza. Wenna akatuuka ano, nina wangi wenjagala okutuuka, naye wenna akatuuka wonna buli wenneetowaza ndabye obuwanguzi. Nze okubeera e Naluvule United Christian Center kyali kiragiro. Obwetowaze tebwawukana na kugonda, tebwawukana na kugonda. Muwaso ng'olina mukamawo nga bwe twaloka tulina mukama waffe. Kiki kyagambye nga tonnabuuza bingi? Kola ekyo okuleka ekitiibwa kyo bwe kikeeko wansi, ojja kuba muwanguzi n'okusingawo. Ku YouTube nsaba aba YouTube mukikole bulungi nnyo ng'otegeeza abalala, nsaba aba Facebook, nsaba WhatsApp group, nsaba aba Twitter. Tugenda kubanga tuli tuned ne ku zi radio nnyingi nnyo. Nkukoowoola mu linnya lya Mukama Katonda wejje, tosubwa. Bw'oba toyagala kitiibwa simanyi, bw'oba toyagala buganga simanyi, oba tobwagala, bw'oba toyagala bulamu, naye ebyo byonna biri mu package bagiyita bwetowaze. Nkulinze buli lunaku ababuulizi basatu basatu. Don't miss the Humility Conference 2021, 31st October to 5th November, 11 a.m. to 8 p.m. at United Christian Center Kasubi.